Kuba kapana nyi mukenana mukaga mwembala wanga busali musalo buto bwingereza mwembala wanga bukatumba amala obuto obwingire site aba bazei tubasinga aba bazei tubasobola aba bazei tebatsobola kubanga tuli babufu tuli banji ate tuli banja ulukuko so njagala mugene masonga mwekiriza mba chalibange chemukola cha kabinyo chituwa amanyi akabuli kemutekawo yensonga lachi obusajja kati butukubagana chemulekeranga awo Yemugwa mumanyi ebigenda maso bingi ba candidate bakola TV akwe simbao na inga mission enkulu tugena ntebe mu ntebe kumacha ye mission jobo wandika kubuli lunaku oluziba ngatona bakwebaka lowoza mu lero tutusewa kubanga firimu egwera ntebe mu ntebe bachaliba awo awe wali teke yona atenga tujenda genda yu wana ye mwema lenyo mwema liretala people power our power people power Everywhere, everywhere,